Nzira mwe kibuzo. Bovayo no gambe byobufuzi byawula yawula. Menyira ku byobufuzi kyeki. Wosoko kitegere ngacho, ngatona bakyogera. Omunyankole 555 nda muganda. Omuganda 5 nda munyankole chebada tegeze. Omunankole 5 nda muche. Muganda, muganda 5 nda munankole. Singa kwa yaba nankole abalondo omuganda. Nkakasa anti abalo tyojimanya muganda. Mkubuzi za David Rubongo ya muche. Mbega. Mwaba ina kadi zaabwe mpozi muje muzitulete. Mwaba abawandi. Eyo sigambo byange babade baziba byogere babyogera. Kubanti kati omusajjo ngolo background iyo jira. Njonga gukimu kubango dilingani ever ne kusanga masono nga. E just nalinchiringa byirenda ngamba neka nakaye. Mbangu giwe. Nze kati kanfubulye ke chinu chinu. Eyo ndyokera njogera yaba nafu ba bwongo. Okera kumacha no bulowoze so musajja. Yavayo kulwanirira ensi ekyuka kyoka. Lubongo yavayo kulwanirira ensi. Yeah. Yavayo nasala nadda ku side eyabantu. Ekitegeeza abantu bakirizibwa sala nga baagala. Oli wadde bo sala okusinziira ku ntegeera yo. Nefulufiga ya sala nalabanga eriye biwaliwe mwene. Yeah, avuga avuga bulizi posh. Tetumuli nako buzibu. Oshege. Ate gundu lwaki mwamba musinze. Ashibaka. Ashibaka toko kaini gwala mukole anivuga basenye bamusonyi. Ani. Ashibaka kata. Nga tumusonyi wa yatusobya aji. Nusonyi wa temusonyi wa. Yatusobya aji. Ya yagenda kusaidi nchamu. Ya teke dati anti nchamu. Anti ya wade. Baga nyogira. Baga nyogula ogundiye. Ya teke dati anti nchamu. Ya teo. Agumemu. Opinion ini. Agumemu. Idea ini. Baga na muko lako. Agumemu. Wana yudomu kule. Alindemu. Mantu basu nene mkulemezi Tasonyiwa. Mzee Mumanyi. Lua, mkulebeza. Ya, ya, ya. Mtu wa mugetu. Akugamba suri nita kuwela vya. Bera, bere. Ne bucha mani ya kaba mune. Nani? Bucha mani. Ya kaba mune te kama wagira na. Waluwe chintuwe chita uwabude. Kati ashibaga kato kuda kwenye butanda kwete kuina chitu kwenye kwa. Nante geto TV ya guwa. Ainabalo. Iii. Ama uli tegata ambula. Kati wano guwa. Banangi. Ashibaga kato ya tulese wano. Banangi. Era yaline ku kamera. Sibwe guli. Teka sito gamba mbancha enza gamba yuchi. So, nige David Lutalo mumusonyi we manyeti muhimi. David Lutalo, tetuna muku ataku microphone. Muvumie palaso. Muvumie katika mba kusomeri. Muvumie muhimi wake fashi. Tetuna kutu. Muvumie aliani skin. Kandelezemu, kandelezemu. Mungu wabula muvuma vya uwe. Abali ku kamera. Obaba tulawa ku program eno. Ya big time. Abana vano kutipaina muntugwe bavuma. Bagunjol. Bajukiza muntujo vude.